omwana wa TikTok gwemugenda okukola naye full figure nze nagenda okukola abantu wendi ngakiri planned okuvaeri Katonda ekyokubiri oba bangobye oba tebangobye nze sifudde eyo ekirala bwe nakolera vidiyo nali nkukoledde vidiyo eyo situation gye twalimu nga bugenda ku kyo olunaku olwo waliwo adembo ogiwuliriza no sensing nga n'obaako message gy'ojjamu oba tewagijjamu n'oyagala ate owalangatane n'abbaho nze togenda mumalako nange ebyo bigambe bali abaana b'otiisatiisa wano ku midiyo oyina abantu balina otiisa abamu n'obaleka atugamba ogenda sibataamala emirundi nga tetulabanga kkomera lyagendamu awoyo mwana watamala ekyo kimu nyabo nze ogenda okukola eyo tomanyira gye kyava esimu yankubira bwe bankubira nagenda ne jubule esawa kumi za kiro bagamba tubadde twagala ono gaayi nga nze gwe baagala mukama wange esimu yankola esimu nyarwanda mukyala mugwere ekyo kimu fanka nze mmaze ebbanga ku intaneti kuno nkutte sente zange ne ngulirira abaana embaga za NRM buli kimu ate gwe okwagala NRM baakugula buguzi kuba wali ovumyeko ne NRM n'ovumako ne First Family na buli kimu bwe naukolera vidiyo wakubira omwana gwe bayita Moshi Yuji Mushabe akola ku bintu bya federation n'omugamba Frank nga bankoledde vidiyo ebintu bya federation bigenda kukoma awo ne weerabira nti omuntu ali kupushinga ebintu bya federation abaana ba TikTok oba ba content creator babeeko kye bafuna mu content waabwe gwe bakola oba gwe bakola buli kimu mu content waabwe okubaako we batuuka bamuyita honorable bali omunsi bali omunsi wali oyimiriddeko ku TV y'eggwanga n'omuyisaamu amaaso n'omuvoola ng'oli ku Sot TV n'omuvoola buli kimu tikiina ambatereko ne vidiyo eno mugiwulirize ate bali omunsi yomu yali kulaninga federation yaffe minisita bigyayitamu nga bwe twabibala ebino tebiyite bya minisita Kasolo bye yatuyita nze ne Safeco ne ttiimu ifenna n'oyitayo n'omukubira essimu n'omugamba bikomaawo biki biki era ne bikomaawo ate nkulaga kino ne bwe binaaba bikomya bya federation nze nadengezaako okusakira abaana abali mu midiya oba ba tiktoka ne bwe binaaba bikomya nze Frank asigenda kwavuwala ndi musajja mugaga omanyi nina emmotoka zange senotwaka nina ente zange ndi mulunzi nina acre and acres zennima eza kasooli buli luvannyuma lwa myezi eno oba etaano nkungula kasooli wa miliyoni 4.3 kati awo sina nze bugagga bwe nnoonya nti oba ongobeseza mu state house ngenda kwavuwala oba oblockinze ebintu bya federation tebiseemu ngenda kwavuwala kankuteereko vidiyo y'owulire ng'ovuma bali omunsi ku mpewo so oyo bali omunsi ya processing federation yaffe kyemanyi ogenda mukubira essimu omugambe bikomaawo naye tebijja kukomaawo ekyo kankikubuulire full figure oli mukozi wa state house oli president advisor but wagenda okwagala state house baakugula buguzi ng'oli kubavuma naye ate nze Frank nteekamu n'essente zange ne nziwa abaana okwagala NRM ne mbabuulira ebirungi NRM byekoze n'essaawa zino omulimu gwe nkola nsomesa abantu okwagala ensi ya patriotism ensonga lwaki sijja kukkiriza otulugunya abaana abateesobola abaavu genda okwate abameezayo ono weebweru batamala emirundi baakulema naye okwata abaana bateesobola bano abaana abate abanaku n'okolegana n'abantu bo n'obakwata n'obasiba nzi bwe mba nakuwabula tekitegeeza ati ojjo obagambe abantu gye nkola mu state house nti bangobe gwe tomanyi okumpa omulimu ogwo kyavaawa kyali planned okuva eri Katonda gwali mukisa okuva eri Katonda ate nze newe bangoba mu state house fulfuga nkugamba kino ente zange zizaala kasooli mulima n'abala enkuba etonye kasese senotwake nzange zikola senotwake ekola miliyoni emu motoka emu senotwake ekola akakadde kamu olunaku kati nze tulina woogenda kuntuuka siina bugagga bwenoonya mu state house wabula nkola lwakwagala kuba njagala ekyo beerawo ng'okimanyi so muganda wange bwe banaakubuulirira tuulofolonga vidiyo yange kyeyali etegeeza awo tukwatagane bulungi naye bw'oba nga toyagala kkubuulira bagamba nti n'ogwoza dde akukubira eŋŋoma n'ozina fulufiga nze okubuulira saakubuulira nga omuntu gwe saagala tuula ogambe nti Frank kituufu kiwambuuliridde kankyuseemu oba abaana kambasonyiwe nakwata sente zange nenzikuwa emitwalo 6 weesonyiwe kakono
Nebu wiko genda na emu koti. Katika gala nkugambe karunji chi. Zisima kupretending. Asima kulimba. Na kubu ulirira amazima. Yesu awazino. We oru kuiteno neno. Obulira abantu jenko rambu bangobe. Sima ugenda ba omuntu gwe bakola naye ye. Chibi chi. Owai. Echo kubulira techija kusoboka. Federation ya fujja kuguka. Echo kanchi kubule. So. Mganda wange. Vera ngo omuntu ya aine dini mutima. Vera ngo omuntu ya kera na agenda kwa kuchachi. Ya gali zofuna. Atebo vera ni efutuwa kumutima. Toina choja funa. Echo kanchi kubule. Reka abantu. Babere burungi uja kora bivideo ku TikTok oti biduweti batinga abantu bakwina ke nugu ngate bakwagala ebimu bireke nkwega iride frank andeka mutima mulungi.